kuba okutuukira ddala webuzibira essaawa ssatu ez'ekiro ku Terefayina kitegeeza pulogulaamu yaffe ey'amubufu nze Stella Nandaula munnamubufu munnange tukyali ewa mukyala Lutaaya Irene Namatovu era nga ssabbiiti eno tumukuleetedde tufundikire obufu bwe negataako tutambule naawe mpozi okujjukuzaako katono nnyo tufundikira ssabbiiti eri nga bannaffe bano bombi omwami n'omukyala ba Lutaaya batandiseyo basigadde bo mu kibiina newankubadde nga baakituuma erinnya ne bakyongerako waka the new eagles era ne baleeta talanta empya mami nsanyusa okulaba nate kale mukwano lamusa kuba tulaba ku Terefayina banaye mbalamusizza abalabi ba Terefayina mwe baleje mutusaako engalo mukama kansaba bankuumire n'abakuba obusimu banange omutufu mwebale mula program mugirabye nemugiraba era mwebale nnyo obusimu mbulaba bu messages mbulaba mwebale bambi mwebale kubeerako munnange mami tufundikira ssabbiiti eri ewedde ng'atwogedde ku baana abali mu kibiina ekya the new eagles because abaana bano machas balina talanta bava mu bifo ebyenjawulo temuliimuko ku mize temuliimuko mukola mutya okukakasa nti abaana bano mubakubako enfuufu buli omu gy'abadde nti ono ayinza okubadde munnakyalo nnyo oba oli munnakibuga nnyo nnyo oba ono muyayemuko oba oli musirise nnyo oba oli you know nti mwabajja mu bifo ebyenjawulo ne mubakuŋŋaanya awo buli omu ajja ne character yanjawulo naye ffe kye twakolanga tetwemaliriranga twafunanga yo abantu abatuyambako in case of anything nga tulaba kitulemeredde nga tubayita nga bajja ne babatuyambako okuba nga tutuuza meetings ez'enjawulo tubabuulira bwe balina okubehavinga mu industry bwe balina character oli bwaba alina character gyaze naye nga tefittinga mu banne ne twogera nabo mubufu obwo mulimu ng'omuntu wayogedde ku Sasha Brighton ng'omu ku bantu bwewalemerako obaolyawo nti akaana kali ndaba okusinziira bwe nkalaba kajeni mulimu wakolanga otya striking a balance okulaba nti bali bannaawe obaolyawo tebabanyiigira oba you know ekyo ng'amazima twakifunamu obuzibu kubanga abayimbi bano ebiseera ebisinga abayimbi abalala lwe baakulabanga n'omuntu ne munnaabwe ng'oli nnyo naye kati awo ng'oli agamba kati awo nze tebagenda kunkolera luyimba kitegeeza basinga kwagala oli era nga mubaamu obuntuntu obugambogambo like oli okitegeera kati ebitunga ebyo byaleetera okubeera ngaforde tukimanyi bcause tubadde ne experience tubaddeko mu bantu abangi tukimanyi nti ebyo bisobola okukola ki okubeerawo yes kati bwe baalingawo ng'era tutuuza meeting nga tubagamba nti ne bwabanga tuli mami Irene ali nnyo ne Sasha tigwa singa okubeera nayo balinyo ne Betty naye tekijjaako kuba nti ki nti naawe bagenda kukolera ennyimba olw'ensonga nti nga bw'obamanyi baali bayaayaana bonna kufuna mannya kati mu kuyaayaana buli omu agezaako okulaba nti ajjawuwo kitegeera nti mami ze ngenda nayo okubeera naawe ki kitegeera nga ebiseera ebisinga bakikola lwakuba nti bayaayaana ne kati oli munne waabugama kati n'oli alinnyo nnyo ne mami kati kitegeeza ye oluyimba lwe lugenda kutambula lugenda ku hiitinga bagenda mukolera oluyimba kitegeeza n'oli next time nga naye ajja kiga kyalinga bwekityoleero mami nzemami leeta nze nkwate ensawo yo mami leeta nkole kitegeera ebintu nti bwe bityo nengeera mmanyi nti baali bayaayaana lwakuba nti baali baagala batuusa wali we baali basinga okwagala wakati wano nga muvuga abaana bano mubasindika mubafuule kye mwagala kusoomoozebwa ki kwe musangawo ng'oggyeeko of course finances oba n'empisa mulimu ki oguli wano mulimu ki omunene ogukolebwa mu kufuula omuntu owa bulijjo okumufuula omuntu kale celebrity ekyokusooka saagala kulimba omuntu yenna ajja ne character nga yeye yanjawulo ng'olina ogitunuulira n'omutegeera n'ogamba kati nnoono ngenda mukola ntya karakita yeeno nina ogikyusa kabe nga ayagala kabe nga tayagala waliwo neyajja n'enviiri ez'abarasta nga ziri bwezitibwezitibwezi naye ne tumutuuza ne tumugamba nno okiraba kino no tetukusisalako nti otwagala obeere mu rasta kuba n'ekibiina n'abarasta audience tukola ki tugyetaaga naye
o enyimba the kind of music goyimba taina audience ya rasta amalasi goga kubaraga yes tegayimba bino yes netumane your reason twamuteka teka mpola omujisa keras gondi amara nvidia ezo omanyi ebintu bino byanja ulo chiringanze bwenzi janga yo mbuka mbuka yo ndi mugoma si yo chitegera kati ebintu ebyo audience eyo boji mixings nti bo mbuka walo audience ya ye byagala neta yagala yambale goma sate boyambale goma so bo bise soka twageza oba yogeranga nabo obajja mu character yabwe gye bazze nayo naye nga tugezaako okuba nti tubateekera kirungi era a good enough abasinga bakitegeera ate ne bakinyumirwa era ogwe twajjake gwe twagamba okutekendeza ku nviiri yagenda okulaba ate nga ennyimba zayimba audience yazo CHD kitegeera kati abalala of course bajanga oba okuyomba yomba tebubulamu oli nanenegana nono nengera bya bulijjo kitegeera nga tutuuza meeting maze natuzangako meeting ate nga nze ntuuza mami muze yangamba tuuza abawalabo batuuza oyogere nabo nga twogera nabo olusinga bwe binemera mbatwala ku chache mukalango ngezo wakati sabira yes era bakimanyi twagenda nge bukalango nebagamba bannange ekintu kino bwe bayingira mu industry ekisinga obukulu olina okuba ne katonda buli lwataba na katonda ebintu ebisinga bijja lwakuba tolina katonda sigamba nti tebalina katonda naye nga bw'onobeera n'omwana nga ggwe oyagala olina ekkubo ly'okola ki ly'omwagala akwate yadde nga abadde alina wala wasabira naye nomugambako nti it's okay nti bwoba osobola kubanga bambambuza nga mami okikola otya What never touch Kolotia, go Kolotia, Nimagama, no. Besides this, a character Nachi, Ninachi to Chachenesiga, Nina Katonda, Chagasa, we man Nakatonda, Boba Yagalokungo, and to gain the Wakatonda. Now a jang, we have a jabba jang. Yes. Okay. Caritas carry a big attack on. Oh, Kakati, Twina, to Mobana, be sigh, you mention in the Nengati, Yali Wom, Mwala Greater Caritas, Ne Yali Wom, Yali Mwalam Mwombef, new by the way. Nga mukakam nnyo naye ne bw'olaba yali yavaayo nga tannaba kukwatiikirira nnyo titwalina gye bayita vocal training ku nju eri gye baali basula gye nagamba gye babateeka gye basula nga ku makya tubafunira abavubuka omu ku bboso kati yafuuka na muyimbi yali abamanaba abayambayambako awo abayambako baddusa badduke kati nga tukuba essimu omuvubuka ng'asula awo abavubuka babiri nga tubagamba ono omuyimbi nono mukeeza ayambuka akasozi ayimba bulungi nnyo naye yeetaaga vocal training yeetaaga okuba nti eddoboozi lye likola exercise libeere nga livaayo bulungi yes kati buli lwokola exercise bwolwa ng'otudde nnyo nga tokola exercise n'eddoboozi lituula exercise eno ekuyamba okweta okubeera audible okubeera noti oginywerako kati bwe bamutwala okwambuka akasozi ng'alekaana like ekyo eba voko ng'olekaana nyo kati nga mukulekaana bwoti eddoboozi likola ki nga lita nga lyeta so omu kwabo yali Caritas Carrier namulabako ng'ate asaze oba oluyimba ndoza lunasooka okumanya nyinza gamba lwa alinjagaza kajanja nasooka okulaba olwamwanjula yali alinammwe njagaza kajanja yalukuba ne Ronald Mayinja sikyo ebiseera ebyo yali avuddeyo yes yali avuddeyo eno tayina teyavaayo ng'ali eno oluyimba lukolera eri olw'ensonga nti eno yali tannafuna luyimba lumuyisaawo nga wamanyi era abayimbi nti obuseera businga bwaba tannafuna luyimba lumuyisaawo ate nga waliwo sitamuwa kolabo of course tasobola kuleka wano nti ate wanagenda mu vocal training ate amale anoonye oluyimba olaba tabi abatalina nnyo bugumiikirizo kyokubeerawo nti ate lwenaalinda bannanga ate enveeyo bambi ndoza n'alaba kati ate olwedde sita amuyise Celebo amuyisa amuwe kolabo gomanyi omuwala atayimbangako celebo omuwa kolabo era nze nagamba it's fine it's very okay mwayisibwa muti tetwakibaako nabuzibuyagamba nti agendayagamba nti agenda agendako agenda kutrayingako ewala ntimugamba it's fine kuba twalina abaana bangi tetwakirinakubasisuubira nti zisobola okubula awali abalenzi n'abawala ate abatuuse okwagalana mwenga abantu mwazikolanga mutya how did you handle ekyo kyo tetwasooka zikkiriza gosaagala kulimba olw'ensonga nti waliwo ezimu ezaalinga nga tulaba tezimalaako kwekontrolinga
Netusoka netubagamba no mulindeko musoke mu concentrating okati banafuna linya ati nga tuwa tebagenda kwe controlling nga embiranyi nyingi. Mm-hmm. Netwogera nabo okusooka basooka ne bakirabanga iye mami ne dadi mami yenga mwengabo mwasisinkana I know bakitegeera kati nga balina ekyo naye like nga tetubagamba temwagalana naye nga tubalaga nti bwe mba muli ku mulimu ekino tetukimanyi ffe tetumanyi baagalana ku mulimu kubanga twera we twakyogerera nga twamala kulaba nga okulwanagana kungi okuyombagana kungi sigenda kuyimba leero sijja kuyimba naye of course yes nga kya affecting omulimu kati bwe kya affecting nga omulimu era awo ne tuulanga nabo era nga like bayinza okuba bakirinanga naye nga batereeza nga batulaga nti everything is okay. Mami kino kinzizaayo ku ggwe mu biseera byo biri. Nti mwami Lutaaya yali siniyawo nga ggoli junior matchers waliwo enkolagana. Olinakyo jjukira kyoyinza okugabanako naffe ku siniyawo omwagalwa wo maybe nakuboggolera mu bantu maybe you know kale avanti praising entia nti mukamaawo naye nakambuwalira mu lujjudde embo ng'alinga atakumanyi then yompe ku what happened ate bwe mwadde eka ne biba biti. Ebbanga lye namala ne mwami Lutaaya mukama wange aliwa mwami Lutaaya njogera kukuba no ku mulimu back then zizeyo kati nakatambi nkavuze mpaka Eagles eri nga tena bakwawukana kati okoze ensobi oba ekitajja mu life kati nga alina oba okugamba mu buyinza bwe nga superior you know kakati kibaddewo tamboggolerangako mu bantu tamvumirangako mu bantu ekyo kyo sikiwulirangako naye one day one time nali nvaaba wa kakati ne twali tuli awo tulinga abasaaga ne Grace Ssekamate Ssekamate naleeta omwenge like nyawo mai Ssekamate ali joki ali ye muntu ali freestyler kakati ngaali wali alengera ngaabalooza tuli mu kunywawo twe kati olwagira nali nkutte wale ekipo nga tuzanya kubanze sinywa naye sinywa nti lwakuba bwendi that's me kakati naakola ki najja kati like nagamba koro yavaako kitegeera naye nga ate nga bwemanyi Ssekamate ye wafujjo akola effujjo ye wafujjo era Ssekamate twamumisinga nnyo by the way kati ng'alina effujjo byako ate nga bye yali akola ndowooza oba yali oba simanyi ebintu bye biri funny kati ndowooza omwami oyo ndowooza yalowooza oba tulina likenkolaganaoba no si nkolagana such kuba yali alowooza nti kakati onamugulira omwenge like that like we bityo ndowooza teyakiraba naye ate yamala n'akitegeera anamugaa naye gwe mwana gwe ojookinga nnyo ozanya nnyo nnyo mu bintu bino like bwe bityo zanya nnyo ne mukyala wa genda kuwumulamu komawo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri tova